Essaawa zibadde 7 ez'amalya g'ekyemisana, abatuuze ne batemya ku poliisi etuuse mu budde n'ekwata Esteri abadde ateekateeka okukukusa omulambo gw'omwana. Soko yingira yingiza omwana. Abatuuze bategeezezza ng'omukyala bw'abadde omukyakaze era ng'abadde atera okudda n'abasajja ab'enjawulo awaka. Sawa yale utano utandikidde okutegeera nti omwana afudde nga mutamiiro. Bano balumiriza nti maama ono eyabadde atamidde omwana gw'asula naye mu kitanda yamwebakidde. Omwana bayinza okuba bamwebakidde nga batamidde. Kuba badde tamanyi nti n'omwana yakoze eki yafudde. Ebibadde byonna bamugamba ebigambe nti wazza n'omusajja, omusajja akedde n'afuluma ninga yitakola ki takyabitegeera. Omulambo gw'omwana gutwaliddwa mu ddwaliro e Mulago gwekebejjebwe okukakasa ekyamuse. Ye maama akitadde ku muganzi we gwe yakomyewo naye ekiro, agamba nti ye yamuse. Naye nga oyo boyfriend wange jasi yaze ngamperekeakukaala akuwerekera ng'ani?